Bulije. Mukati nawo ze kuluzi. Ala bulije ndio nawo. Ino chiteto waliye. Na kisobola. Kali kina ndani agenda kikushitudi. Natoa msajja wali. Naomba kisobola. Wewe chini mira kireka. Kujulize. Ate kama tono nensobola. Kozi ngono nsitulirako. Joseph, yango ntikeko. Zulo lite wano. Nzobaga manyuli na mukungube. Allah, ekidomola kimenya. Kirete wano. Naawe yango ntike. Kati okuva okujja waneno kikujjako. Oyomba. Allah. Kidomola kizitowa. Ngenda soko ndebe kati. Kizitowa kati. Zinga nkati. Kekugega. Mkwegwange. Nkune kidomola kizitowa. Kazi bagizinga bati. Mpola. Ero gono mutego gwe. Kanayi. Mutego goteka ke kidomola. Jangu nno. Nzija. Bana Joseph. Nze nkoye soko nyingeko. Nawo ndi munafu. Soko ndikuleko. Kakuma. Nange. Nange. Kidomola kino kizitowa. Olaba obuzo obulimu nno obukukabya. Kawo nno. Ngoza tegazitowa. Tuyinza n'okukola ebinene ebisingako. Ayi biriwa. Mero ngosuka ku byokusitula amazzi waliwo ekyakyosobola. Ate okutyaba enku n'okuzisitula sibikola. Wabula nno nnyamba. Kuba olivaawo ndiyikirizanga ani. Ani? Nanvaawo ndagawa? Naye naawe. Kati gw'olifiira kuno ku kyalo toliwasa. Toliwasa mukazi. Nange simanyi. Buli kintu n'ekiseera kyakyo. Oba ndiwasa. Nze nagamba ompase n'ogaana. Bridget, mulabe nno. Ate ali serious. Tukuze ffenna. Tusomye ffenna. Siteba twafuka ba Luganda. Bulaba bibeera bijja. Okay, nange nabivaako dda. Kale,
amano genda okwasizaako kojja enku. Kale. Webale nnyo webale. Bye. Bye bye. Joseph. Wanji. Joseph. Wanji kojja. Jangu n'akatebe ako twogeremuko. Joseph ng'oli wange oluddeyo. Tuno nzija. Kakati Joseph. Wanji. Waliwo ensonga ennumya omutwe. Ensonga ki kojja? Gwe teweegomba ku bavubuka banno abali ku kyalo kuno abali obulungi. Beegomba. Okuze. Era otuuse okuba neewuwo. Ensonga endala ennumya omutwe. Joseph otuuse okuba n'omwagalwa. Kojja. Wangi. Kiyinza okuba ekituufu. Abakazi baafuuka bayaaye. Bayaaye batya? Olina gwali ogezezaako n'akuyaaya. Sikulabangako ng'ozannya na mwana wa gundi, sikulabangako ng'oli ne gundi, muyaaya ati. Kojja nekyera nze sirina ssente zipangisa nnyumba kubeezaawo omukazi. Naye Joseph, waliwo kiwala kya mukulu Kizito wano wansi. Kojja. Tuba ng'ogamba Bridget. Kojja oyo nedda. Tukuze ffenna, tusomye ffenna. Yo kati alinga muganda we. Ebyawa. Nekibaki? Kojja oyo nedda. Nze njagala muzzukulu. Noonya omukazi owase. Kojja omwana tujja kumufuna naye si mwoyo. Nze ge njagala mwana. Kojja onemerako okusimanya muzzukulu simanya kuwasa biki. Naye sina na mulimu, sina wenzijadde ekikumi. Joseph, kati eno tukola ndagaano. Owulira? Mpulira. Nina obusente bwange bwe mbadde nkuŋŋaanyiriza eyo nga njagala bugulamu kapoloti kalala. Obusente obwo ngenda buku. Okole ng'entandikwa. Opangiseeko ennyumba. Okitegeera? Mpulira. Njagala bukolere ng'entandikwa opangiseeko ennyumba otambuza obulamu. Kojja. Neyanziza. Ekangezeeko. Sigezaako. Njagala mwana. Kojja nga mekangezeeko. Gambye. Musisi. Joseph. Wabiseko. Obedda nkunooni. Ateze mbulayo mu mbuzi zange kuterera naawe. Ugamba tatu mbuzi. Nga yogera n'omu. Jingo bulanyo naye. Gwe, obedda nkunooni. Esebo. Manye gwe mugezi wange. Nkoze ntya okufuna omukazi ow'okuwasa? Joseph. Jogero jikakasa bosagamu. Amanyi. Osagamu bojikakasa. Ndisi yasinyagala mukazi wakwasa. Kojja. Angambye mfuna omukazi mpase ye mwetegefu okunteka mu sente. Nenze tiyabakazi sibyagala. Yeli mukuka kabukazi. Wa! Joseph, mimi tibina kutama. Byatonde bafana abasajja tuno okuwasa n'omwana lwazala. Atolo okwategeera. Sebo. Sebo kuwasa. Kituufu. Nayenze kuba ne kojja naye mu malirivu okumpangisiriza leka naawe kumpa sente enkalu leka naawe okugulira ebintu by'omunju byonna kati kola woti Joseph wawe kityo abakyala bano manyi ogonze emitima gyabwe
ebigambo bibagamba kikulu nnyo pozi n'akasente kiragisaamu akasente ensonga angambe ekya sente ekyo kireke kujja yeebale banna kati ani atabbira nze oba gwe nze nteera woze nkuba paasi oze wa mugezi oze kunsudiya oze we kati olina boyinawo nze kulaba oti oganafuna ku sente ekisooka kya byonna nojo emitwalo 10 kubanga akatalimu kasente ogule ku ngoye ogule ku ngatto oseke kaviri ovuma ebyo ebyosibamu nawe alaba mutufu laba ogamba olinga bya buloka byogera mu kibuga byokyaliramu byogenderamu byonna ngoye zikuwana wezo yozo bana wesirikire sebe nyumba kangende mugambi byonna ngabo bingambi ngakubanga kikole mu bwangu bakati nze nkyajinze kati kubyo mukazi wa Joseph nze nkyajinze gwe tukwatagana olweggulu kale sebo nze wendi nze omumanyi wonsanga wesiba mu mbuzi zange mba mu matafali gange nakutandika okwekweka wesiba mu mbuzi zange mba mu matafali tomanyi onsanga ali mu kibuga nkyagendayo naye batugala ne Joseph bannange yesebo gwe komona naye basana yesebo Joseph bannange nga nsanyuse bannange akazi omwana myaka nkaaga tawasa bonna tebawasa family n'omwana ajja kunoba oyo bonna tebawasa Bridget bulungi osiibiro ki mujeba abeeka bwe bulungi naye gyetuli tetulina bigambo osibira nno Joseph oneebuzisanga tannabakunda bakowadde naye twayawukanye dda kati buzibu ki obuli awo tewali anti nno mbadde nkukimye tugende mu nku nze nnako gyendaga kati ondese ngende nzekka genda atojja kufa kale naddamu kale nolaba ekyana kino anko genda tolaba omwana afaayo akwekubako ojja omutima tebagukaka byebiki naye mbadde nsaba nzompe kasente nze mbeko kye neekolera kale naye kale obula naye mbali n'ensonga songa kyoba singa yakugamba munno ayagala kuwasa oyinza mugamba otya kumpasi kisinziira nakikyogezaako okutegeeza kale laba Irene na mukono gwange ayina sente nyingi n'obwana bwazo naye agamba mukazi wakuwasa kati naye omufisi omanyiira oluvannyuma lw'okunkozesa n'omumanya kati onfudde ekigaali ky'abayiga kiki ekyo naawe nze kyeŋŋamba jasitudde kulya kasente osula siteepu naawe sisobola nze saagala kulya sente z'abasajja besaagala biba bikolima naawe kikwano kikolere nedda ate gwe nkimanyi ne bwenfumbira tosobola kunneesonyiwa kale ngenda werowooze kale nonnoonya tewali byenneerowooza nja kunnoonya oza ojja kujja sente weziri wadde gamba wano ogaanagaana wano ali noshegedde sina byengenda kwirowooza gwe maliza byomaliza nze nkugambye diri weeri omuwala osiibye otya bulungi
Mujibale. Kale sebo. Nkulaba. Oli mukula kajanjalo kano. Yeah. Nice. Ndi mafeno. Neno mwala nina ensonga. Nsonga ki sebo? Omanyi munnange. Ngenda ne nkulaba. Nga butuufu. Nga ensonga eno ennumye gwe ne mutabani wange ngamba Joseph mulinawo kunkolagana yonna. Zene Joseph tetulina nkolagana yonna. Nandaba muli ba mukwano nnyo. Tuli ba mukwano just. Kati singa akeera ku makya n'akugamba nti akwagala osobola omukkiriza? Ne Joseph tulinga ba Luganda. Ebbanga lituma tuli ba mukwano just. Wekiri sebo. Kubanga ndaba nga gwe mukyala gwe nandyagaliza mutabani wange. Nange nandikyagalira naye. Magezi genda kikola ntya? Ate wali magezi genkuba. Nze ne Joseph twafukanga ba Luganda. Wabula Joseph muleka afuna omukazi gw'ayagala. Twafuuka ba Luganda. Kale naye ndaba nga gwosaanidde mutabani wange. Ate kisoboka munaaye. Kangende ensonga eyo girowoozeeko nnyo mutabani wange oyo. Nze ndaba. Kale sebo mundabire. Kale. Ezo mmekezo. Juza. Juza. Musisi. Kuno jisimbya bubi. Gwe musisi. Joseph. Watu mvuze guno jisimbya bugunja awo nyinya gata wao. Gwe. Chechiri wao. Gamba ota andi kumirimu yonajibera. Yonajibera. Gamba ota. Kakati. Sebo. Kunsonga eri so ensonga eri. Koja mpade ku sente. Na ngulirayo kone kungoyi. Kingo kirungi. Era kati cheche chengoyi. Akirikiriya. Kakati wewe wondabira wanange. Mwana badde nva mulaba nanga muno. Akwesunza akulaba. Daira. Akwesunga nno. Yogera amazima. Akulaba. Kati mulabe ddi. Kuyagalira oba leero oba ncha. Unawega yali steady. Kakati angene nange nkyusa ku ngwezi nzije tumulabe nze mbawa neno nakusanga wano bali wonna we nabakusanga maliza bijembe kejudde yeme nze kakale kamaliza wanene kale sebo ngina kubanzija either wakao bakusanga wano omaze onvuddewo kale Joseph. Musisi oze. Oh, you are so smart. Okakasa. Akwati kakubona. Oh, we know chikubo. Okakasa. Yes, so smart. Ango yantadde tukalumbe wange.
tukalumbe ate nze ndina buzibu ki kakati onyamusaniza omuwala wo wonge nga bikyali awo sente tezandibadde nzibu kuba kojja yampadde naye omuwala yananjagala Joseph tunisiga ombusabuusa naye ate wamma nga nze buli kimu nkwesiga somanya naye banna lozano kimala bumanyi leero baba kibakoze oyo ontabukidde bannaako tugenda ate munne tunakola ki munnaye Hey, Joseph! Oh, si Joseph. Joseph! kankomewo nenjaga oba omusajja omugumu ogumye ngumye kaka biro kaka sikakuletere wali eri nenga nanzikiriza tewali kwebikwasenze kati kaka guma sikamu ndawe kati kaka Alina. Jewa. Mimi ya sawa mekee. Nache. Okay. Joseph abadde akuyita. Banyiza utabisoba. Kali gwe bagee muni buli akwana abakwaganya ddala. Muliko buli sente mu mwana wa nnyoko. Sikiwulira. Kitabe musajja alinze naawe notwazidde wali. Leka. Batiki naawe. Sajja watu ndo mwivu. Ntwala musiri agana. Tawangi. Kweledo munji wuno. Tai. sirina kyenyiza kwongerako sanyusa okulaba nnyabo bulungi nnyabo sibyo gye nnyabo Ndowooza nze kamba we munyumyemu katono mugeyegeyemuko tangu okuba sanyusa okulaba omulungi amazima nkwagadde maze emyaka 5 ng'oli omukono nalulako naye bwe nkulabyeko bwe nti nempuya nga obusimu bw'omukwano gwange bwonna busumulukusa Okakasa ennyo n'amaanyi sina kyenjagala nakuzzaako saagala nakukiriza
Amakulu njagala kuwasa. Oli motege kuchenkana ky'okumpisa. Wiki mbweti emala okuba nga nkuwasiza. Nayo nansobola. Njagezaako. Naye nga ndi wa bbeeyi. Nja kukola ekisoboka kyonna. Mpangisa. Naye simanyi oba nansobola. Nze njagala okuntwalako out. Njagala okusiba enviiri, okulya obulungi, okukola business n'ebirala. Simanyi oba naabisobola. Byonna nja kubikola. Enkya njagala tusisigale naye siina ngoye. Made nsaba onfunyireyo emitwalo 5 nguleyo ku ngoye nnyumeko nga ggwe. Twaleeta. Made nsaba okkirize. Eyazanye mukwano. Kale. Ayi ni Nyakwadi mitwali. Nagambye tukuwa sente je kutuwa ninga kuyobuzabuza simanyi bikibi. Sente azitina. Sente azitina zo. Ate muganye Hey. Kati yali kwa wote. Nijia mpaka zange baba. Wekumi. Tukimalira wakati. Wakati? Nkuwako kasanvu kuba musabisi yangu. Kumtwale no pa ndo sanvu. Oi, ezida ko tujagabanyira wakati. Abonko zembubi. Nyawo. Tugane emigati. Ira mu budde. Ante walyanga migati. Yadda. Pane bitane. Neko ni imperi. Njako kuzidako tujagabanyira wakati. Nete wefuula. Sijja kwefuula. Siyagalira ddala ebyo. Ujja mbanga wagira ebisubi onanjogeza ne ku kyalo nti nkyafu leka gwe ngose wano ate eriyo na okulaba Sebo je baliku. kali sebo nawe je wasebo kuyambye ki oba Sebo nze mbadde mbuuza. Olina omanyi ku nnyumba ey'okupangisa? ennyumba y'okupangisa ojagala olina ebbaluwa yayose Kale ebbaluwa yo ngenda kugifuna. Bale nyala nsooke mala okufuna ennyumba. Oluvannyuma ndyoke ngende ku erosikuba bajja kumbuuza ennyumba gy'ofunye eri side ki. manyi munaye kukyalo kwaffe kume waffe agala nnyo nga mulambo nnyo so awo oba olina okuyitawo kuki kubanga si tukakasa nti muntu oyo si mukyamu ennyumba yeeyo Kati eri mu ssente nga mmeka? ennyumba eyo emitwalo 4 Tosobola kugimpera ku mitwalo nga 3. mwana wange kasukali kabula bakasinga Ne kati kye mbadde nsaba ndabeko ku Land Road. nyumba kika bumpi oba kuba sinnya kali Ye gwe Land Road?
Nze nyini. Saba kunsonyiwa. Just nakulamba linda. Saba kunsonyiwa. Tewali bizibu. Kakati Land Road. Badde nsaba nsooke nkuweeyo omwezi gumu. Kati balance mulete nga nvudde ku LC nga nfunye n'ebbaluwa. Nakwesigaje. Ate nze naaligambye nti nze nkwesiga wange nakuba nkulekedde ssente zange. Olwo balala munnaye. Olukwaza kuwadde omwezi ne guggwa neyekyanga neyefuula. Siri bwe ntyo ssebo. Akati nyumba ezo siroogi abavubuka mbamanyi. Nogire eno nogire nde olina okuba nga oliwavunaanyizibwa. Ono oli nedda. Nze musajja avunaanyizibwa mukama wange. Otyo yatwaganywa obuvunaanyizibwa. Nanze nenalekesebo. Nange sebo neyanze. Kaliwo naye bulungi nnyo. Kale. Esebo. Wano kuliko n'akaceere, sukali ngenda kunywa, ennyama ngenda kulya. Kama wabiyiza. Land Road. Kakati wanatu amadaala go tunaakola tutya? Obadde otesa amadaala. Akati ago niragira nga nkukolaga emiti nga bwe tulinda agaddako. Wagoba neetaagisa. Nange ngenda kukolaga emiti wano nga bwe tukola ki nga bwe nfuna nanyambako ku madaala awo. Kale. Kale noza wenkomera bagenda kubaga omabagenzeewo. Kale. Neyanziza. Kasinga. Naye kangerezi yayo kujange. Mukama wange tukanga bulungi eyo. Bridget. Ng'obuzonye ennaku zino mwana sikyakutegeera. Naye bagamba amazzi gakulukuta gye gali gakulukutira. Nali nkumanyi nga tonnagaggawa. Bridget. Lwaki oyogera bw'otyo? Kale jasi ninamu ebinsumba. Ebiki? Nange mukwano gwo n'onkweka ebikusumbwa tasobola biŋŋambako. Anyway. Kankugambe manyi Bridget naawe olemerako. Nasumulukuka. Asumulukuka? Muki? Nafuna omukazi ow'okuwasa. Okakasa? Ate ekyewuunyisa namufuna dda. Wamufunye? Mumanyi? Oba si mumanyi? Naye toseka. Bridget. Ate naaseka ndi serious. Bridget. Ngamba. Oyinza okuba kale. Oyinza okuba olira laba bwalinze. Ngamba. Kale oyinza okuba ng'omumanyi kuba wa ku kyalo kuno. Naye tombuuza amannya ge. Kyalo. Asigenda ddi kubuuza. Naye nene sijja kubuuza bingi. Kankusabire. Esala zo mbutuufu nzeetaagira ddala kuba n'omukolo guyengedde. Kyogamba kati twetegekere egomesi? Ezo muzitekeke mu bwangu ddala. N'ekirala. Neerabiranga. Mu bantu bensobola okwerabira Bridget toliimu. Joseph. Tekisoboka. Ekigambo kyo. Kale. Ndoza katulinde kwambala gomesi taata. Ozitegeke. Twetegeke. N'embuto muziwawule. Afa weetuli. Weetuli. Kale. Kwagaliza kisinga. Kale. Bridget wanna. Bye.
Urabe. Urabe bawe iki. Agenda kusula gasula. Aye. Okay. Gasula. Ensaw, lagi baita ensaw ya Amanda. Sanyisha kulaba nnyo. Kale mukwano nange kusanga. Onyirira. Lwaki onjagala? Sagala kuwa mutima gwange onkyawe obuzeezi. Tokirowooza na kuba sisobola. Kiyinza okugamba kiri kimu nti gwe wookoma okunjagala ate nze wentandikira bebi. Olina tegeekyenkana ky'okulamu Nkya. tobuuza nako bikiri njagala. Bannaaye mbadde ngenda kukubuuza kale kiki ebisinga okunyumira? Nze njagala nnyo okubeera n'omuntu anjagala, okuwuga, okugendako out n'ebirala. Nze njagala nnyo okubeera naawe, okulaba omupiira ne firimu z'ebina Uganda. At least otegeddeko akatonotono. Ya kirungi naye kati obeera nani? Mbeera nzekka era nepangisiza. Olimba ntunulira wallahi ntunulira ng'okingamba tekikkirizika omuwala omulungi nga gwe noba nga tebanakutwala. Anti buli kimu n'essaawa yakyo. Kirabika nali nzigo omulungi. Ogenda kummeza amalala. Kati wema njagala kukyala. Tukyala wani? Okukyala oyinza ogenda ewa ssenga wange lwakuba walako, naye nsobola ofunayo abantu nga babiri, ssenga oba ne muganda wange tetukimalira awo. Kati gwe ki kyosinga kale okwagala ku byonna? Gwe oba mbuulira sagala kulabika nga kaluubirizi. Sikirina mbuzi, buli kimu nja kukikola ku lulwo. Kati njagala nsooke ndabeko woosula tetunaba kwogera ku kirala kyonna. Nenda mbadde nsula navuddewo naye nini wala wenafunye sikirina mbuzi ate kina mbuzi kusobola ogenda Tugendewo. leka kankwateko omuwala omulungi nga gwe baana babatyanga. Anna
Ngeno. Hey. Okay. Nyumidia. Chi. Tamba n'omukazi omulungi nga ggwe binyuma. Nange binyumidde okutambulako naawe. Genda kummeza amalala. Agenda okunjogerako ku kyalo kuno. Ate bakugererako ki? Ogenda okubeera. Si wabi. Bali kusiima. Ensaba ompere emitwalo 5 nendeke wasenga mugambe muko oba ng'ozirinawo Kakati ndoza mukiri wakoje tugendeyo naffe naakulabeko nabasike naawe kale nkimanyi olaka tekikusanyudde oba nzireete nkya kale hani tewali buzibu naye nimwava kitegeera kale kankuweyo wano omutwalo kale mukwano sino kinkakatako kale kale tunaddamu tutuuliziganye kale tugenda kuwuliziganya kale tontusizaako nyinza obutakuwerekera ebiyinja byebikkona badde nsaba okkirize ng'ogomyeko wano kale mukwano njira nnongoosaako wano kale tujja kuddamu kale beera bulungi kale Joseph bulijjo obeera wano ne bannaye Joseph muzibu nempula bulizi nti nno wapangisa ne dada gwe mukwano gwe tangamba nako obeera buligi oli muzibu bannaye oli muzibu nakola ki wali Joseph soka olindeko oli omwala gwe nakulabye naye ye mukazi ojo ogagwenda okuwasa omulabye bulungi n'omwetegereza mulabye mbalabye ikembooko y'omukazi Joseph oyo kitwale nti malaaya oyo si mukazi wenugu yekusumbuwa nkumanyi Joseph puliza bulungi oli mukwano gwange wandibadde ompuliriza nze nkubuulira oyo omuwala mumanyi ku kyalo kuno kwonna abasajja bonna bamukozesezza lwaki tompuliriza Bridget bweba malaaya abeere nze gwenjagala ate mmwe abantu b'okukyalo bane temwagaliza Joseph bino mbikugambanga mukwano gwo sagala otomere oyo mwaki tosooka n'omunoonyerezaako ddala nkulabulanga mukwano gwange nati nkulumirirwa oli mukwano gwange omuntu yalisanyuse nti nfunye omuntu nandikusanyukiddeko kubanga oli mukwano gwange nze gwenjagala Joseph tewejjusanga Bridget nkuddiramu ebigambo bino wammanga ye mukazi gwenjagala nze nkimanyi bulungi temunjagaliza kale ngenda naye ojja kiraba nze nkubuulira tewali kyenjija kulaba nze nkubuulidde wandibadde munaye okirowoozaako omuwala sooka oyo omwenoonyerezeeko olina bintu byo birala kale ssebo ali sikutegera mwana musajja tomwagalira ddala nga mwagala si musajja akusinga n'okusinga kuba alina kyagala kati obudde bwonna tumaze tubala mutwalo kumuwe kuti abadde talina ate agambye ajja kutuwa ate ddi twawuti kati kuno nze nfuna ennyingi luli wanzibwa obijjukira nkuwaako obuwi sinansabeza transport tuba ngweka kumpitamu naye tuba ngweka kumpitamu sala pressure nze nkuwa Irene jukene tino nze nagireeta era nze nkikomikiriza ngwatampo so mbikujjamu kaka na mukwano tomalira nze kakanenze
Mbu kule sente zangu. Kale. Kati kubiyonda bamudde. Nako waba nonya se. Nyabo. Ofunye omugagga. Nze mbibala. Ona kakassa. Ofunye omugagga. Ofunye omugagga mukalo oja kunnoonya ze nkuwulira. Ona kunnoonya. Ona kunnoonya. Abeno. Wanji. Oh, Joseph. Sokula bako. Ndago kusanga. Kale kandetawo. Jangu atulireko. Ulonji. Osiri uti. Wali yali. Nze ndiwo. Nti ndabye engato ndengamba tebanziruse ekyalo kiramba. Tewali sobola kuddusa. Sure. Naye nsanyusa byensuubiza obikola. Buze bwenti. Ekyamazima nakakulaba akabanga katono. Naye kulinamu ekyenjawulo. N'emitwalo erina gye wantumye gigi nonjira. Nange wabalimu enkwano. Sinyo, kibadde kinkakatako. Kakati. Nnamuko ku nsonga yange. Nsonga kyova. Kojja yaŋŋambye nti batwandigenzaako ku musaayi. Ekiki? Tugende ku musaayi. We yaŋŋambye. Kati gwe kojja emyaka gyo bakyakusalirawo. Kati gwe olabako nze naawe aminuladde. Sirange naadde sikyagala naye kojja ye yannemeddeko. Kati salawo ng'omusajja. Saba kunsonya bwe mba nkunyizizza. Lowooza ng'omusajja. Ansonyiwe ne kojja ye yabadde akinamba. Naye era tekirina buzibu. Kati mbadde njagala nkuwe bajeti yange. Onyambeko okuteekateeka ewa. Oba sente nga mmeka? Mitwalo nga 5 gyokka, kwe kuli emmere, transport n'ebirala. Omanyi wakola? Tegeka nja kulaba. Yeah. Kati nze mbadde njagala. Bwe nva mu kyalo. Buli kimu tukimalirize kigwe kwolwo. Nange kyenjagala. Mu wiiki ng'emu kiggwe tekiggwa. Kiggwa ate kyekigaana. Tufuuke abafumbo. Annaye. Joseph ne Irene. Akweke. Kake, mulabe nyo.
Joseph. Joseph. Mkomao. Joseph naye soko linde. Kanzije. Nenda genda timwani yesizabu otyo. Wangu bwachi. Nangi. Emikolo gy'omwana gyengidde. Ye mwana kyo. Mwana sinamuteka. Omwana ono Joseph. Joseph njagala afuna omukyala. Ese. Kubanga Ese. naye nga yangambye yamufunye ninda lunaku. Nange no temondeka. Tenyinza okuleka. Yakandekera kato. Ese. Kana nkakuzizza. Okabadde kafutte. Koja wangi. Chichi. Tuse wakanga sikulaba. Nga ndi eno. Ani akulagiridde? Wategedde nti ngenda kukolera eno. Koja Wangi. emikolo ndoosa gya ku Sunday. Ayi munange mbadde awo nga mbinyumyamu ne mukulu munange. Kati gyako Sunday. Mututeko ne ku nyumba. Nayo n'agisiima. Kati nangamba mufune emitwalo 5. Asobole okuteekateeka. Kakati emitwalo 5 ngenda zikuwa. Naye nkuyambako buyambi. Mwagenzeko ku musaayi? Koja ebyo byaki byonna oli omuwala aliheresi kigimu tekirina tabbu. Joseph. Tebakebeza maaso. Koja namwe muwanvu y'ebintu. Saga. Ono kojjawo kyagamba kituufu. Omutwalo gumu tegukufiiriza bulamu bwo bwa maaso. Koja kikulu namwe muwanvu y'ebintu. Mutemunjagaliza bwagaliza ate nakitegedde omwegatta babiri. Kwagaliza. Daba meka. Okukyali wasenga nebogera n'omuntu omu kimala. Nno wandifunyeyo omuntu omukulu n'ogenda naye. Oba tukubire taata kato. Taata kato oyo. Taata kato ayinza otwanguyira tumukubire. Nze mbadde ngamba nti gwe yandibadde amukubira kuba gwe ayinza okuwuliriza ennyo okusinga. Kantekeko ka airtime wano. Mukubire. Kale nze nja kuba nkugamba kyenaaba nkoze eki kyenaaba muggyemu. Kale bana avuka esente bali buli sente zange. Sente zange zagenze bugenzi bwezi omuno ozimbira muno obusenge bwe buti. Bana abakulu omuno ozimba bwoti. Teri kubasasula kati. Atuna ngamba kyakadde. Hello. Hello? Wasibye tasebo. Ndo bulungi. Tukola. Lero ngondowoozezaako. Anti omwana ono. Omwana ono. Yafunye mwana munne. Agenda kukyala ewa Bulimba. Tusaba obeerewo. Eddi. Sunday eno. Nga olunaku kuliko program zange. Naye nja kubeerawo. Kale sebo tweyanza nnyo sebo. Kale era oyo mwana waffe. Tewali buzibu. Akuume sebo.
Mutabani njagala mutambule bulungi. Bikojja. Ensonga zino zibadde empanvu naye tumaze ne tuziggusa. Mukama mulungi abampereekererere. Mukama akikoze. Abampereekerere naye kati okuze. Naye kasa omuntu wa buvunaanyizibwa. Kasitamba ndi ne taata kato. Buli kimu nkyesiga kigenda kubeera nga kitambula bulungi. Oyo mwesiga bw'obeera naye. Mukama abampereekerere. Amina. Mutambule bulungi. Kale si. Nze sobodde. Kale kasita buli kimu gwakikwasaganyiza era kyenkana. Akasente buli kimu obadde ompa. Musisi nange omusajja w'ekkanzu ekkooti lya musajja ali Kampala ali ku kyalo. walinga mba disine tubako gwe tukubira ne bakuwa ekkooti w'ekkanzu. Kikyangu nnyo kojja kato mwe mugende ne mabega wammwe. Kunaku olusembayo noyiwa muno. Kwendi ku mukono nendi mabega. Joseph mwe mugende ndi naawe. Ndi naawe mwe mugende kwendi. Ekyobutuufu kitukoze bubi. Okitegeera? Kitukoze bubi. Mugende. Kyokatira bano w'emmotoka wuuyo atuuse. Gwe mugende zinaye kangende wakambeko byinshi kyuza nenga sijja kuba namwe mu maaso. Okitegeera? Nenga wali ku mukono kwendi. Jja kubeera onengera ngondaba. Kino ekintu gwa kitandise kuva wekyatandikira paka wetulika. Tofa kangende koleke mbeko byemaliriza nenga nabasanga namwe. Mugume mugende mulinye emmotoka mukwate obudde. Guma. Yes bibeerawo ebyo emikolo bwe gityo bwe giba. Wesiga. Ensonga zino mmanyi nti wesiri ozikwata na bwegendereza. Tokitya. Omwana afa Akuze buli kyetagisa kyonna. Gwe tokitya. Nja kikwasaganya mu buterevu era mu bulungi bwakyo. Ozikwasiza mutaba nino okuze. Nimundeka. Wagambye Mbagambe njija ngabega tako. Nduse mba ngemukiridde nziruka 10 engoye zimbuze nenze ndakubira nga wendi wembeera ko. ate fe tugambye obudde bugenze tukatugenda. Anti nokubira ku mwankoze byo kundeka siyaga kyova go ine enkwenze omusajja muzibu nyonze nkubulira. Oli muntu mubi nnyo. Owulira? Ate nekyerala. Ku mukolo mbako ne sente mpaye ebiri. Nawe twale ebi ne ku mukolo sigala nga ndi mwavu nokwanga nasente mu nsa mpaye ebiri bawo. Ngenda mbawo no mpampa nawe. Mpa. Mpaye ebiri. Sente azirina. Mpaye ebiri. Si kirungi. Tugende. Ate mbako mabega. Naye musi onkoze bubi ku mukolo gwange amazima ddala nabo. Omukazi gwamwepangira. Nange kyengamba buli kimu gwe ddiru yonna gwobadde ogikola tosobola kunjiwa ku ssaawa esembayo. Mbuuza omukazi namupanga. Naye omanyi buli kimu nze mbadde nkibala. Tosiima ajja musiima naye. Sikirungi. Kale mungoye ku mukolo mulungi oba mu bubi? Si mu bubi naye kigabo kiri nti mbagaza mikolo munekitambula bulungi munange. Wanda biramu nenze wendi munnaye fanye njagabira bako ebifaananyi ebyo. Emmere munterekerako. Emmere munterekerako ebifaananyi ebyo njagabirako nga mubireese bannaye. Mutambule bulungi. Mumanyira. Abakozi abajja bali bameka? Bali babiri bokka. Bani? Oba kuliko n'abakyala? Bali bami bokka babiri. Tekuli kwadde mukyala n'omu? Kanga nze mpisaawo ddiiru yange tukole kino kiggwe tekuli mukazi. Kale. Walukozi.
Mwana enyonyiridde liru naye soko nzijemu nze ab'emikolo mbamanyi bw'ona otuukaana okugenda ojja kuba tukyandaba okumpaka nti nagamba sooka maliriza ngirimundi kankumala nze eby'emikolo mbimanyi wano wona oba ogenda ojja kuba tobijjukira teeka wano kale nkolera bulungi gwe beera mukulu walinda byonna byendekere kale Aileen. Mooi. Aileen. jangu eno enda kukuwa lirako emikolo gimala okugwa enda kumala Bino ebintu biggwa kati rabayo sente twazikozesezza mu kuteekateeka naye kasitabako bamala okujja tugenda abakombale seri bajja anti kasita bamala sibirimuulabanze mbegase ate kati siinawe ze bagenda leeta kagenda okuwa sibyagala yanze aye naawe leka soka kimaliriza ngenda kumala mukyawedde oitabanja kamusasudde tabanja naye naye nva mumalayo nawe ngenda kumalayo wena ebiggwereza nge ale ngenda kukuwa sibyagala ebyo balimba lese bajja obwayo gwanansuula ate iye soka olinde weziri nafe okusanganya abakulu gye bali abakulu gye bali twagala kugerako nabo senga ninayo abagenyi senga banange ngasanyusa okubalaba okusanga banange ngasanyukidde eddala nafe tusanyukidde ddala okulaba senga w'abaana karibu wano kale senga banange nsanyuse senga w'abaana tusanyukidde ddala eradde bassebo eradde nnyabo musiibye mutya bassebo wasiibye bulungi nyabwasibyo tukuliko amakubo agaseemu bulungi senga banange essanyu linzita naffe senga bwe tutyo banange eradde basebo eradde nnyabo wasiibye otya nsiire bulungi sebo mukuliko amakubo twagayiseemu bulungi gyemudde bali balungi balungi banange tusanyukidde ddala kati kemutuuse wano ye senga w'abaana nze buli kimu tweyanza yo senga w'abaana era ku lw'abazadde ye senga banange ensiimidde ddala mwebale butatuyiwa senga naffe tuyanza webale butatukalubiriza essanyu ppitirivu naffe bwe tutusenga nange nga nsanyusa okubalaba josefu nga nsanyusa okulabako oba nange eradde basebo sibye mutya basebo kuliko amakubo basebo abeeka balungi banange nno essanyu lituli bubi nnyo ye senga w'abaana muwala wange Irene ngira oddayo weetegeke kale senga senga webale okulabira mwana muwala munange nno essanyu ppitirivu nnyo
bannange omuko Wandisenga. bannange ensiimidde ddala mukwano Naffe. mwebale kujja Oyali ngangudde ko bannange. Mulabe. Asenga sibyagala nnyo. Samuntu makulu ebyo. Ate aga yaki? Namuwahaga. Zinjagala sente namutumye. Atali byahaga. Bano beyagala bano yagala bano. Bano baga. Bantu beyagala bano. engezezzaako Kinyira kinga amata. era naawe omulaba alinganze Kyetusanze. Bannange tukisangikasangika. Senga. Webalire ddala. Senga. Bakulu bannaku batugambira. Nti tuli mukulu tujja. ekyo kirungi nnyo Akadde konna. Webale kuteekera obulungi. kale ssebo Tusiimidde ddala. webale kusiima Tweyanze Senga. essebo Senga. Tubadde tusaba. essebo Kwatire ku wano Senga. nga neeyanziza nnyo bannange neeyanzeeke Irene omaze okwetegeka genda okwatireko mwebalire nno ddala kujja Senga. Kibadde kisufu. owa manyi omuntu naye bw'atatuuka ku bugenyi kikwasa ennaku Obubeera bumalirivu. ekyo kirungi nnyo Kyoyagala okiteekamu ki? Bumalevu. So, ngambye mutabani wange teekamu ezigenda. Naziteekamu. ekyo kituufu Era kyobola tuze wano olwaleero. bannange nga muluddeyo leka naawe tulina kwebunya bwotyo mwana wange kati mwana wange Irene ogenda ku bufumbo naye mwana wange nkubuulira ebigambo bino omusajja mukwate bulungi tomuswaza obanga oyiize batika amazzi mu kamwa omusajja tebamuddamu seba omuko saba onjagalire muwala wange ono era omunkuumire bulungi wabaawo ekigaanye kyonna munkubire ekkasimu Nange wendi. ebigambo byange nasasukawaawo mpozi nga mulina ekirala kyemuŋŋamba Era olw'obudde tujja tugenda n'omuntu waffe kubeera munnange n'entambula ennaku zino yononekamu. munnange kafyu Tutuuke ng'obudde bukyali. Yes. ekyo kirungi nnyo Senga. Stella to. Sorry. Senga. Ngende ku motoka. Wanyale motoka. tebabawerekera ekyo kituufu Tulina n'obudde. bannange mutuuke bulungi Nkale nnyabo. mbaagaliza olugendo olulungi Nkale nnyabo. Mubeere bulungi. kale Obatulabira bakulu bannaffe. essebo obubaka bwonna nja butuusa Yennyabo. mwebale kujja Kale nnyabo. Mwebale kutwaniriza. essebo Senga. Irene otuuke bulungi olugendo olulungi Senga. Webalire ddala. essebo
Kojja. Mukulike. Muvuddeyo. Omugole muleseeyo waka. Bitambudde bulungi. Bulungi nnyo. Kati nno munnange okuze. Njagala obeere wa buvunaanyizibwa. Ye kojja. Tukubanga omukazi. Sisobola. Tukubanga omukazi. Sisobola. Ofune emirimu okole. Kola nnyo. Kati okuze. Ekirala. Njagala obeere muyonjo. Ye kojja. Beera muyonjo. Obulamu obutambule bulungi nkwagaliza mirembe amakasi mangu. Kale. Nange ndi musanyufu. Kojja mbutuufu ombeereddewo. Si nnyo. Omuntu mutabani wo olina omukolera ekisinga. Kojja. Siimi. Naye bw'okula ekyo ky'olina okukola. Kale. Kati kojja mune mbadde nze kugamba nti omugole gyali munnange naye ngeri gye muleseeyo yekka kansooke nzireyo omwana oyo akole ekyamuleesa. Kale kojja tawo obuvunaanyizibwa. Muwasizza Irene. Ani ayita Irene? Esiga gya nnaku. Nani njagala ko Irene. Irene ng'abeera wano. Zero. Irene ngabisimumanyi. Nyawo naawe leka. Irene abeera wano juzi wano kyenje nkole n'omukolo wano. Nezi wayise mmeka ng'okoze omukolo taata wange? Ogasidde nnyo. Manyi watu akajja tugulewo emyezi giringa egyo 4. Katonda wange. Owulidde. Era abaaliwo omwami abaaliwo ne batundawo ne mutabani bange ne bangulira wano nakajja nzija okugula wano. Kati Irene gweyogerako mutabani simumanyi. Era ono nsulawo na bwana bwange na buzzukulu obutototo bwe buti n'akaggalanda kange n'obuzzukulu 2. Yabo kakasa. Nkakasa. Peter. Hello Musi. Musi. Olilidda wa. Waka. Gwe, omanyi kama ite ga Irene. Pate manyoma ni tomanyi kati ntuse waka. Bangambi yasengukawo. Kati kanzije kati wakati chogereko. Nzuno nzija. Jeke aliwa. Joseph. Mkoa mjikuri Joseph. Musisi. Mkoa mjikuri chichi mutwe. Mukazi anzibye. Mugamba Irene. Kale yalimbulidde amazima nti notanjagala. Okuye ku simu ye. Simu teriiko. Ekibyo mukazi yatukwata obujega gola bowe. Yatukwata obujega akasente ko kotaddemu konna. Obuswavu. Nga tuswadde banna. Sente za kojja mu sente zo kujanga munnaku nga kunza akasente. Ekyalo nga kisonze nga tuswadde. Ekyalo nga kiswadde kino bannaye. Tunabagamba kyaba. Kazi nga mu binyoyo. Naye kale. Ngala yeguma. Ekibi kijja kugwa. Tonda yasingo. Wanabanga mukazi wajja kuba wajja kudda tomanya munnaye. Tomanya. Kale at least yalimbulidde nti tanjagala. Anna, so gumikirize. Nye Katonda ono Irene yonna gy'oli. Joseph, takuwulira ali wala. Aba yadduse kati. Ne? Ali musasula.
Ali wala kati neso sogeddeko omulemu. Kyonga tuswadde bannange. Katonda jamusasula. Joseph ng'oswadde. Sente zo zoyiyeemu. Toyideko wadde. Kati kujja ngenda mugamba ntya. Mawulire si malungi ago. Tuswadde kino ekyo kyama tuswadde. Ate gw'oswadde nnyo Joseph banne sijja kulimba. Joseph dake waka. Sogoddeko omulemukko. Joseph dangamu emugwa dangamu agose kaki agenze jangu Aileen agenze jangu dangamu emugwa Okaba nange omusajja nkwasiza ekisa. Katino kati so what? Agamera okusaba Katonda atusasule. Yasasule gwe sinzi. Oba tumudize ebintu ebyeyale. Nsesema ninkoko sesema. Kati nze ngenda kwekweka pakaddi mpazi nga kukino ekyalo tuvaako. Mwana wa nnyoko gw'omuzaala bikwatako. Nze nva waneeno wala. Bridget. Joseph. Bridget abakazi muli babi. Ate abakazi bakoze eki? Mukazi anzibye. Buzibu kyati kye kibaddewo. Otulireko wane eno nze ombuulire ku bizibu byo. Jangu otulireko wane. Ne maama. Jabe nayo. Tubula tewali buzibu. Nakugennina zibootuza owabisi. Sooka ombuulire. Buzibu ki lwaki ojja okuweekukuluma abakazi bakubbye ate kiki? Bridget. Aileen yanzibye. Aileen? Ono gwe wakawasa Jojo? Anzibye. Yanza abakazi. Ng'olabye. Naye nakulabula. Saakulabulako oyo omuwala. Bridget omutima gwe gwali gusimba. Naye nanti wandimpuliriza kuba nze ndi mukwano gwo. Naye wo tewampuliriza. Bwe buzibu bwo. Bridget ensonga z'omutima si nnyangu. Omutima bwe guba gusiimye omuntu tekiba kyangu nnyo. Naye Joseph, okimanyi nti nno nze muntu asinga okutegeera. Kale singa wali ontegeera nga nawe nti bwe nkutegeera. Ebyo byonna tebyandikutuuseeko. Nakulabula. Naye teweevuma bakazi bonna. Ffenna abakazi si bwetyo si bwe tuli. Jasaba abamu abakola ebyo batuvumaganya ffenna naye nga si ffenna nti bwe tuli. Bridget, omutima gwe gusimba. Nanti omutima gwo gugambe nti gwebalamye omuntu asinga ogwagala. Omutima gukwewulirira. Nze kati omukazi mutya. Omukazi omutya? Si buli mukazi nkugambye abamu tuli banjawulo. Si buli mukazi. Eyo si y'enkomerero y'ensi. Just kakkana. Kakkana. Ebyo bibaawo. Joseph. Kakkana. Nze wendi kululu ate nagamba era ndibeerangawo. Bridget. Tonneesiga. Mpaka katonnaba kunneesiga ddala. Mpulira n'ensonyi. Abyesonyiwa biveeko. Sooka ojje n'okujja. Naye Bridget gwe. Sooka ojje. Bireeko ebyesonyiwa ebyo bibaawo ensi bwetyo. Kale singa wampuliriza bimu kusooka obeere mama gyange tutuuse. Kamulali.
Ate kiki? Buzibu ki? Obadde ki? Siriko mbuulire oli musajja, siriko mbuulire. Kye kikutuuseeko? Kojja. Nsaba kunsonyiwa. Buzibu ki? Kojja nsonyiwa. Kayiraba. Nsonyiwa kojja. Nenga kyekyo bye biki bye mukola? Obusente omanyi gye tubujja. Kojja omukazi nange mbadde mwagala nnyo. Tuyita mu kubonaabona ofuna obusente. Yanzibye. Okay. Guma. Abakazi bangi. Tujja funa omulala. Kojja. Guma. Mukazi takabya nawe oli musajja nagamba oli muntu. Kojja ekyo tukireke suguma. Tujja kulaba ekiddako. Kati sebo olinga eyampasa. Kinkana nakuwasa oli wa Joseph. Genda nno okolete tulye emmere. Omusajja gunnuma pia n'omutwe gunnuma aluma. Omusajja gukuluma? Omusajja omutuufu talwala. Kati bwenfuka mukyala oyinza okundabirira. Yo waaye, iye. Mpulira n'omusajja gunnuma genda ondeetere empeke. Genda Joseph gwe wahaga ku mukolo. Genda ondeetere empeke. Joseph gwe wahaga gwe wootuma. Taliiyo eri tomanya. Musisi ayinza atya kunkola ekintu ekifaanaganako bwe kityo. Wansinga siriimu wankozesa ng'okimanyi oli mulwadde. Ebyo byayita bireke. Nga byayita bityo omala kunkozesa n'ebiryoka biyita. Kati nfa kunjanjaba oli mukunnenya ofulinda muwa. Nga biyita bityo omala kunkozesa n'ebiryoka biyita. Naye mazima oli mulwadde musajja ggwe. Oyagala wambazi nafadda n'ekyawadda. Ate neesonyiwa ntongwira kwegwira weerere. Kajjemu wabasoose. Mbane mmaaso. Wansi gwabasooka watiba obulwadde omumanyi. Agasaaga. Buno bwona sigenda kuzaala. Nina siriimu. Ate wago talina pulaani. Ngenda kujjamu.
Anywedde biki?